tolabadde kumba walonda bade kumbi bivulu by'abayimbi nga omubakins nanyimira oluyimba okusinga nanyinewo n'awamba ne show abantu bawamba nga backup artist kati nze David Lutalo yimba wololo baby wange sutako onkubisa ndulu tekamu ekizinkwetako sina moyo mirapenda kumba sana wololo sana mera konza sumba sa wololo tugana masa wololo baby wange kalanzi wanji kunze nawanyi munyi wololo baby wange sutako njagala okutumira abasiraamu mwenna abali muno salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu nga tebagizeemu bajagiddamu enkya jagiddamu aja tiwuli mulabe musiraamu ennyo akakaaya omanye omusiraamu mutufu omulabi kakakaaya omukazi asiba akakaaya okutuna akusibiramu yaba musiraamu nnyo mashallah nnyo naye ekisinga okunyumira ku basiraamu wali baddeko ku kyalo nga imaamu wammwe bboola imamu ng'asamba omupiira batutawanya tomukuba ento bajja kukubuulirako tomukola eki ne wajja okusala bwati asoma busomi bisinakusala imaamu nga bboola kati bagenda bategeka omupiira guno ogw'ebyalo abafumbo n'abawuulu nkulaba Yunusu akuba imaamu ekiraka awantu awabi mu lubuto wa kwatawo agenda akuba imaamu ekiraka gwe kitegere ndyamukuba awantu webayinza okukuba ebifo ebimu ne bidduka wangi ewalukwago kazi gwekwagadde jangu opeyetana akwemekasibalaba tv awo ata omukazi omulaba bebakazi abano banga akaabo era gambira kati Yunusu agenda akuba imaamu omupiira ewalukwago imaamu teyakaaba wuyi era imaamu yakabamu Yunusu yewaana imaamu n'amutereka imaamu mulina wali wabula ennaku 3 egundi etuuke yidi tukira ku yidi y'ebisolo bagaba emmere ogenda ku masigidi ne bakuwa emmere bakuwa buli kimu kati seeka yali agaba imaamu yennyini yali akola ki musiraamu yange otola butozi salaamu ne bakuwa emmere wano waliwo esefuriya y'omuceere waliwo ey'ennyama imaamu nga jotula butozi salaamu naawe abasooka salaamu aleikum kati jangu otole salaamu aleikum imaamu waliwo salaamu wabarakatu leeta oteeka esoniya nayiwamu nayola nala ne kuguni nakola ki nayiwamu ebiceere ne bagenda oyo n'agenda n'omulala najja n'asina nakuwa n'ebifu by'ennyama kati Yunusu ajja jangu Yunusu salaamu aleikum imaamu amanye akalowoozi ka Yunusu salaamu aleikum waalaikum salaam yegwe Yunusu yenze yali asenya asooka nagirata nasooka aguywaza abuterako obuswazi wali yali asena ennyama namugirayo essabu genda abaddako ate tokayane genda mpa mu maaso waalaikum salaam bamaseeka ozanyira ku kirala notazanyira ku seemu obusiraamu mawula ne businga onyumira muswawumu obusiraamu bunyuma muswawumu abantu bunyuma muswawumu abantu basiibye waliwo kano akaddeko okusiibulukuka kabakatabbu bali mu kulya amadiiro agakolebwa mu masigidi gakolebwa okusinziira ku myaka abato abavubuka abakadde olutola eri abo mukirumu ne babikkulako batya akawoowa kabula masigidi yonna gakola amadiiro abaana bokka abavubuka bokka nabaki n'abakadde nawe obyawulira gwosobola obeera eno mu bakazi n'obaawula nti kati ababakayana baana bakayana janjawulo era obwana buba butudde enkayana yaabwe ku mmere byanjawulo tuula wange tuludde ku muceere kati buba bulya bukayana kyeka Nutu wallahi tatuyambye ku jani eno muwanda uno ali chebiri obwana nabukaye mwana uno ali chebiri muwada ejo nabiti yakikubiriza lisa gumu
Nalisa gumu. Akalala kayinzira okugira imamu wallahi yamubute mutuyambe ku lukyaniya luno. Muwada ali atwankula. Wangi? Ali atwankula. Muwada nabbi teyakikubiriza lekera awo swankula. Bwana. N'abavubuka enkaayana yaabo. Ekya. Wallahi Kasozi leka naawe kola bintu bya kisiru. Sinikira muli ebinyo Kasozi. Tusobola kwesa linnya lyange lya ddala naawe. Maulana. Eno kyoko tugireke. Nenda okajja omwana bukayana. Wallahi mudala lekakola bintu bya kisirusiru bwe bintu. Kiki. Weko tokola ekintu bwe kugundi tulekakola bintu bya kinagisi bintu. Kiki. Hayi nawe nagenda maaso n'okulya. Nkoze eki naawe. Batuwadde riziki okolamu ebintu ebyekinafusi bityo. Riziki tulye. Kiki. Tukayata manti okoze. Kiki kyenkoze. Nkoze eki. Sikwafu. Wangi. Bebavubuka nosanga abakadde n'abakadde baba n'ensonyi ate okugamba mukulu munne kadirya gwe mukulu munne Allahu akbar walillahi walhamd subhanallah asooka n'aleetawo n'ayogera obugambo bw'oluso inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Shekani Anas wallahi Allahu akbar walillahi walhamd Seka tuli mukuli osinza Allah Dida kuseka Anas Wangi mukulu munange kiki Kati ate ogamba mukulu munna amanyi aneefuga kiki wallahi olimba nimba nkoze eki wali tugambye ne tukussa babuuka Gabaleme okulya emmere